Ali atuli ku lifestyle mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel mugamba mutyabule mujyo sinzira kadde ko wayo okola kya manyi nyo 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 tukola ni Rose Constructions ku 0788875 abanonye ko bakuyame kusonga zo kuzimbira kubira plan no kulongoseza wogendo beranga okay za kutusa ko binonze waso Emmanuel of course ngabuli jo tubira ku lifestyle kale awe toke nakulwa lero president Museveni edachikezi second one mabega sobodo kubanga navayo ngo mukulembeze wegwanga lino eliya Uganda nakola state of the nation address of course kuno kuogera lunko adalindiride chino chakoze ne baneche bade bakoze okuva Rwanda okutuka e Tanzania yingire Kenya Congo yonna kulembeze bade amazo okuogera ku nsonga ekutagana chirode cha COVID-19 gwe chiite abamu chipita coronavirus of course. Insensi ngobu unji zili on shutdown, projects ya singa zigatua o business zi midite, zili kustand still, buligo communicating nga nae, ali everywhere agama, tulichimuchi midite, wali chigena maso. Midite, utono nye bikula, ebibye tagisa bikula vyuka. So, na wache President 7 ya vudeyo, na kuro kuwa gira kwa kozeo kwa dressing enseno, nga sensi de wali entebe, uwe, ku state house, na nyonyola kuchwari chuno. Atujurudide, ya kutaka nubra debino, ila binu wa manga bigatua o, okusoma by Friday this week teri mwana akirizwa kudamu kubera kusomero President Museveni atunyonyo natugamba nti abana begwanga basoma in general bali kukande 15 bonna baina kudda waka kubengo lwa university secondary primary oboli wa nursery by Friday teri akirizwa kudamu kusoma ebikwatagano kusaba ama church gonna President Museveni asabye aliske na ku 32 okusaba temudamu kukola teri kudamu kusaba boli mulokolo mukatacho boli wawa no more prayers mubereke waka mwe umuzeko olensonga agezaako okubanga bad dispersing abantu for to call isolations efe bikunganya abantu bereme kudamu ku happening that is it bwetuvuddawo President Museveni takomyawo nagamba nti kungana meetings n'okulonda kwonna kwembadde mulegese mwezi guno kugaliddwawo tekikyakkirizibwa kudamu kola ki kulowooza kwekyo at the same time abafuluma okugenda ebweru abafuluma enyonyi ezigenda okudamu okubuka tewakyalakkirizibwa okudamu kugenda okujonga okubuka kwo ngoli foreigner mu gwanga muno that is ngoli mu China obadobera muno kizibo genda nenga ku ticket yo ter return ticket tokezwa kudamu ku flyinga na dologenda mawanga ago ageta bimu bulade sense zili mu bulade zili over 10-18 bwe twa tuvudawo okutale factories farm teredoko amateka manji nyonyonyo okusaba president bwa gamenti abagenda mu utale obu factories zi farm batekeweo ifeba nabili engalo mufuwe nyokula matimuna abengalo mufuwe mkenda embaga okwanjula tebicha kilizibwa okwanjula ni embaga President Museveni ya gambi mugeze uulia uulia nganaswa kugumikiza kusaza mumbaga hii obo okwanjula kwa mwezi gumu wachilisika genda kule okwanjula kuli okuli okwetagisa ye mchala wenichi omugole abagole boka in fact embaga zinezili jeno zemukule zaabuli jo ezera mba segaba aniba anine bakoja ezo ziweledwa bwe tugeze ku nsonga y'ennyimbe okuziika President Museveni agamenti banange obuno abafudde kati sawa zino obani afudde abo bokka bekikwatako be babaziika andi musera nga baziika batekebwe ku nyama teka maji nnyo ku nsonga y'obuyonjo ne body contact nagama ekitakwetagisa nnyo genda ziika toziika ennyimbe musoke muzireke muli za byango omwezi koze eki gweiseewo nagama naye oye naye n'omulwadde anaaba afudde coronavirus just in case nga amaze omulangirira mu ggwanga agwe ajja kuba oziikibwa government nga bwe twakola ku Ebola okuziikibwako government ejja kuba ekwasaganya bwe tuvudde tugenda ku nsonga ya obutale bw'abalimi bano simanya bansuubula nte mu lukoola banetika ebintu ebitwambulwaleko omubuulo abo babagaddeo baagambye bannange okuddamu kuŋŋandira mu butale simanya tugenda ne tutunda emmaali buli lwakusatu mu katale k'ejjindi awo tebakyakkirizibwa mali jitundile wakao tugumikize na kwa satu nga betereze gwanga obirugeze kusonga ya public means transportation taxi boda boda President Museveni agamit tambula wechetagisizo kutambula bobuli anga tuna nsonge kutambuza mu taxi totambula nyo tambula nga chika katako ate obo tambude pera nga bise kumimwa webisa amaso olabike ntofu na kusigibwa kwa bula dubo nena agama ntembele wene yongiro kutabuka masao singolo debu na bula kwa nebulangiro ati mguanga mwebuli ekikwatagano okutambula biki ebyo bajja kubiwera atalina motoka gwana amanya tugeze ku nsonga endala ebivulu amabaala concert shows zili suspended tekyali kuddamu kunywa nguuli tekyali kuddamu genda mabaala
ebivulu byonna nabiwereddwa jjuke nabagamba ebivulu ngebya ebivulu sofa bibinji nnyo bisaziddwa comedy store yagaddewo kenta floss yagaddewo tuwaddinawo ekivulu kinene nnyo kya kenzo byonna biri ku standstill paka ngenaku enaku amakumi asatu ziyiseewo oba asatu mu bbiri oluvuddaawo ne tugenda ku ki amukubiriziddwa okulya obulungi by the way mulye obulungi mulye vitamin c mulye nnyo ennimu fruits ezo okulaba kati mu bosinga emiti ezammwe obadde mulime bateeka wansi naye wabukutte ng'oli mulamu beera nga olya fruits ezo oleme kufuna ki buzibu munaabe nnyo mu ngalo president Museveni akikubirizaako nnyo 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 n'abagamba munaabe nnyo mu ngalo nga yamukiwulira finally atugambye nti twe tuli beetegefu ng'eggwanga isolation points bamaze lwezitegeka buli anaku kwati banga mulwadde ajja kuba asobola okulabirirwa ng'ensi endala bwe zikoze takomye okuna atugamba nti munange teri kukigaana ennondwadde zino eza coronavirus zikoseza eggwanga naddala bannaffe abali mu tourism entertainment n'abaazi wooteri bafiiriziddwa nnyo ssente naye tewali kyakkola y'embeera eri mu nsi yonna n'agamba ntugume tugeze kuba nga tukivuunuka tuleme kulwaza bantu then finally okubanga amaliriza n'agamba akagambo kenjagadde nnyo turn a misfortune into an opportunity Museveni watu wagambye mukozesa embeera ey'ebizibu ebya kazigiziga eriwo mugifunemu obugikozese ng'omukisa musooka nga mukolerako ebyammwe ebirala okusaba musabire ewammwe ekyo mukitegedde munyonyo n'amazzi by the way briefly ebadde speech omukulembeze eggwanga gye tusobodde okuba nga tufollowinga gyakoze akawungezi konaku olwaleero ku lw'eggwanga because is the fountain of honor byonna bikwatagana ku ye nze wasu Emmanuel mugoberere bye batugambye lino eggwanga lyavu terina ssente naye n'embeera gye tulimu y'ebyobulamu singa kono anaatulumba ano my friend mujja kulaba